government ya China ebogode nate Elabudde America anti olukwe lwepango olw'okufuula Taiwan esa yetengeredde lugenda kuvaako olutalo ensi yonna luyaludde okulaba. Ebigambo bino byayogeddwa minister wa China w'ebyokwerinda Wei Feng nga agasimbaganye ne muno wa America Lloyd Austin mu lukungaano lw'ebyokwerinda mu nsi ya Singapore. Minister Wei nga teyesise namu ayogedde kati nti okukutula Taiwan ku China kigenda kuleka China mu kaseera akazibu era China tejja kuba na kyakukola kirala okujjako okusumulula ebyokulwanyisa ng'atefudde ku binaddirira. Obutakanya ku bwetengereze wa Taiwan butute ekiseera wabula China mu byonna enenya America nti yewaga Taiwan era nti America yeguzane Taiwan ebyokulwanyisa. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka musaza Bulemeezi na buli kati bakyeyanza masomooji olw'okusiima n'abalambula olunaku lw'eggulo bwe yabadde mu kutongoza emipiira egy'ebika by'Abaganda egy'omwaka guno 2022 ku mukolo ogwasombodde namungi w'omuntu mu kisaawe ky'e Kasana Luweero. Abalyannaka essanyu babuze babadde na lyamu okiwagonja okulaba ku matumpa gwe babadde n'ennyota ey'amaanyi okumulabako. Mu mupiira ogw'ebigere ogwaguddewo empaka zino bazzukulu ba Muteesaasira ab'Eddirengo baatandise na buwanguzi baakubye bazzukulu ba Mutasingwa ab'Eddirembwa ggoolo 4-2 mu mupiira ogwabaddeko n'obugombe mu maaso g'empologoma. Ate ku ludda olw'abakazi embwa olunaku yalwetise yakubyengo obugoba 2-25. Omwami wa Kabaka w'essaza Bulemeezi Kanga omulangira Ronald Mulondo yavulubanye essanyu ne balyannaka banne olwa nnamunsi okusiima okutongoza emipiira egy'ebika mu ssaza lirino. Omulangira Ronald Mulondo agambye nti abalyannaka bangi basuze mu ssanyu ssa era nnyinimu yabalekedde emikisa mu ssaza lyabwe. Njagala okusooka okwebaza ennyo baffe Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'okutuwa ku ssanyu eribadde likyaludde okulabikako mu ssaza Bulemeezi bwe yazze okutulambulako nga gula empira gy'ebika engumu yawangulidde embwa. Twagala okumwebaza ennyo kubanga tubali tumaze bbanga ddene nnyo nnyo tebadde nnene nnyo okuddamu okumulabako nga alabiseeko mu bantu abangi ennyo bwe batyo nga wekyabadde. Ate essanyu eryo n'etagenda wala wonna erijja mu Bulemeezi nga bajjajjaffe bonna abataka b'ebika tubalabako nga tulaba ku baminisita ba Buganda. Twagala okwebaza ennyo Obwakabaka, twagala okwebaza ennyo olw'enteekateeka zonna nga we zaatambudde. Ffe essanyu tujja kugenda mu maaso n'okulinyumyako era tukyajaguza paka n'olwaliro Bulemeezi embuutu zikyavuga olw'okwebaza Ssaabasajja Kabaka kujja okutulambulako wangaala nnyo ayi nnyinimu. Omubaka wa Palamenti akiikirira Nakaseke South omulyannaka Olutamaguzi Ssematalo naye yeegasse ku Kanga awo ne yeeyanza nnyo omuteregga olw'okusiima n'abalambula. Empaka z'ebika by'Abaganda zino ez'olwaleero twebaza nnyo ayi Ssaabasajja Kabaka salawo nti agenda kulabikako eri Abalemeezi n'eri Obuganda. Abalemeezi tubadde n'ennyonta nnyingi nnyo okutalaba ku Ssaabasajja Kabaka. Ndowooza ekijjo bimukirabye tetubadde tukoze ebyenkulaakulana ebitera okwogerwako kubanga n'emipiira gino givaamu ebyenkulaakulana talent zireeta enkulaakulana naddala nga we nawulidde babagamba nti eggwanga lituuse mu middle income status naye ng'obuuza nti middle income status kitegeeza ki kubanga ekigambo ekyo kyennyini olina okusooka okukigandawaza olabe biki birungo ki ebibeera mu nsi ng'etuuse middle income status. Yomba kakiikirira Nakaseke Central mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Alan Mayanja Ssebunya agambye nti kyannaku nnyo nti ebitone by'afubuka tebikulaakulanyiziddwa n'akatono ne yeeyanza masomooji olw'okubizuukusa. Tulabawo gapu commitment ya government oba executive like minister of sports okujja wansi okukwata ku bitone bino kubanga bo baagala ba Denisonya nga abatuuse baagala ba Okwi abatuuse naye bw'otuuka wansi masomero ga secondary balemeddwa okuteekayo input. Bw'olaba esente ezijja eza sports ku disitulikiti simawo mwaka disitulikiti bajiwa miliyoni ogenda olala teziwe yadde na 10 yadde 2 ng'olaba nsimbi tono. Feri mu parliament tulwana n'ogabana ensimbi ezigenda mu ministry ya defense sente zigenda mu office ya president tulaba mpiti wate zigenda keno. Abazirango abawanguddwa omupiira gw'eggulo mu kwogera kwabwe n'ekyabasa beeyamye obutako wa kuwagira ttiimu yaabwe. Nze namwanje sikiridde entebe nga mbeera mu Kalani Estate nkola mu Central Market entebe omupiira gutambudde bulungi nnyo gunsanyusizza. Nze namwanje bet nategeereddewo nga tujja kuwangula kasa twatandise 2 nitandika okuleka 2 kwemu ate 2 ate kusatu ate 2 ate kunya ne manya kaffe matagaza Justin namwanje nga mbeera bira tedirango mpira tugugube
segirinya John Baptist Mpongo kubira bali embwa mu butofu ya unya mu bufu bwango mu bufunze abasawo abajanja bisayi dagala liva mu butonde eri ahabo bekokodde ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala ekya National Drug Authority olw'obukambwe bwekitandisa okukozesa nekituuka n'okubasiba mu makomera nga tekiyise emitendera emituufu ku ntandikwa ya sabbiiti ewedde ekitongole ekya National Drug Authority nga kikulembeddwamu Dr. Tom Makumbi akulira okulondoola omutindo gw'eddagala baakola ebikwekweto bwe baakwatira omusawo Saddam Rashid Lukwago we wakaliga mu Lubaga ku bigambibwa nti yateekawo laboratory w'abakeberera endwadde naye ng'omusawo abadde akebera omusaayi ayiya buyiya ng'enjogera bw'eri Musabiti yemu jetu kubia mabega National Drug Authority ya yoda basawa wade batundira edagala kubizinda alo mubitundu bieka wempe mukampala era motoka nebizinda libiwira kubia boyedua. Wabula basawo bano tebasanyukidde engeri National Drug Authority gyekola mu bikwekweto ebyo era abakulembeze baabwe bagamba nti yandisoose kubeebuuzaako ne bakolera wamu nga abasawo okulongoosa omulimu guno. Saba wandisi w'olukiiko olugatta ebina by'abasawo abakozesa eddagala ery'obutonde mu kibiina ekya National Council for Traditional Herbalist Association NACOTHA musaasizi Abdul Karim agambye nti National Drug Authority erina kukolera wamu nabo okutereeza ebisobye mu mulimu guno so si kukwata abasawo mu ngeri ebaweebuula ng'ekwatagana ne NDA era ekyalibadde ekirungi nti ffe nga NACOTHA tulirecommending nti National Drug Authority oba NDA eyina okubanga etambula bumu naffe okusobola okutegeera biki bye tukola kubanga omulimu gwaffe ffenna nga NDA naffe nga NACOTHA gwakoleramu okulaba nga tusitula omutindo gw'eddagala lino so si kukwata bantu kubasiba NDA ekyalemereddwa okuteekawo enkola eneekwatagana nabo etteeka lyabo baalirambika nga tetuliimu kiba kiraga nti waliwo obutali bwenkanya yakulira abasawo abakola eddagala lino era abakiikirira mu kitongole kya National Drug Authority Mukwaya Jamiru Lutakome agambye nti tebagaana National Drug Authority kukola bikwekweto kuba nabo tebakkiriziganya n'abakola ebikyamu wabula birina kukolebwa mu mateeka tekikkirizibwa mu mateeka agafuga eby'eddagala okutembeya eddagala n'okuteekayo ebizindaalo oba okulanga kwonna ng'omuntu afunye permission okuva mu National Drug Authority tetugaana abantu kuteekayo mizindaalo tetugaana abantu kulanga naye omuntu ateekwa okubeera nga ayina ruksa jagala kusaba abasawo buli muntu yenna yetegereze byakola ne byakozesa bw'oba okozesewo ekyuma manya nti oyina omuntu ali qualified abeera alina okukebera wabula CBS bwetuukiridde Dr. Tom Makumbi yakulemberamu ekikwekweto kino agambye nti aganye okubaako kyayogera n'atujuliza omwogezi w'ekitongole ekyo Frederick Ssekyana ate naye n'atujuliza abakulu abalala Dr. Tom Mwangisha Kula Ssekyana ye PR Ssekyana Halo Dr. Ssekyana nkula msiza Kale mkamange CBS Buza ABRZ Gobo buza lekankwele line ye Mbele eno CBS etukiridde akulira okwekenneenya omutindo gw'eddagala mu ggwanga lyonna mu kitongole ekyo saamu ky'omukama kyokana ye n'atusindika ewa Dr. Tom Makumbi eyakuliramu ebikwekweto mbadde siriiwo baabikola nga siriiwo nakati so saagala kwogera okubira Tom olina essimu ya Tom bwe baabikolera saaliwo nali ntambutemu so sobola kwogera ku sitole ye sirinaako obukakafu naye Tom ali authorize okujogerako kubanga ebikwekweto ebyo yabikulira manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyo akutusibako nana herbal mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana herbal mouthwash oziza amannyo okulwala okunyenyera n'okuvaamu olusayisaayi nana tumukomezaawo mu cupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Tea amajani agawachaiwe dekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna singa omwana omuto avunaanibwa omusango gwonna ateekeddwa okuyimbula akakalu ka kkooti nga munnamateeka Frederick Ssemwanga bw'annyonnyola etteeka eriruŋŋamya ku nsonga ezikwatagana ku by'abaana obali tuyita Children's Act ligamba nti singa omwana yenna akwatibwa ng'azzizza omusango n'atwalibwa mu mbuga z'amateeka omulamuzi yenna omwana ono gy'aba alabise kimukakatako okumuta ku kakalu ka kkooti era singa anoonyereza n'alaba nti tewali nnyo kiremesa mwana ono kumuta ku kakalu ka kkooti ayina okumuta ku kakalu ka kkooti
obanga wali waba mweyimiridde obanga tewali bamweyimiridde. Kizuli dwanti abakulembeze mu district ezenja urobe bavuddeko ensimbi za basomesa okubulankanyizibwa ne batuuka n'okumala emyezi ekiwiranga tebannafuna misaala. Abasomesa bangi baludde nga beemulugunyiza ministry ebyenjigiriza okubasindika mu bitundu ate ne batasasulwa nsimbi okumala emyezi egiwera era abasomesa abamu batandise n'okwetamu omulimu guno. Kino kyawaliriza ministry ebyenjigiriza okunoonyereza ku kivaako embeteza era kizuuliddwa nti abakulembeze ba disitulikiti naddala abakulira abakozi bebakana luzaala. Dr. Asumani Lukwago akulira akakiiko akalondola omutindo gw'ebyenjigiriza n'okuwandiisa abasomesa mu ministry ebyenjigiriza ke Education Service Commission agambye nti mu kaweefube gwe bamazeemu emyezi ebiri nga banoonyereza bakizudde nga abasomesa abamu bamala emyezi mukaaga nga tebasasulwa musaala bamaze emyezi mukaaga nga tebasasulwa misaala era nga abakulembera abasomesa abo bye babalemesa okufuna ensimbi zaabwe. Dr. Lukwago agambye nti embeera esinze kweyolekera mu disitulikiti y'Entoroko nga kino kiviiriddeko n'abasomesa abamu ate okupangisa abasomesa abalala okubatuulira mu bibiina okusomesa abayizi. Dr. Lukwago agambye nti abasomesa abasukka mu 12 be bakoseddwa mu mbeera efaanana bw'eti era kittattanye omutindo gw'ebyenjigiriza mu disitulikiti ezo. Baba weerezaayo ni bagenda ku masomero ni batandika okusomesa nga mu December, January ne bakazi batu basajja batu baana batu bakava mu masomero tebalina waakujja ssente babatadde ebitundu ebitali bya waabwe so ebintu ebyensula okulya ne bagenda yeeyo naye omuntu akulembera district bayita chief administrative officer n'abalaba n'abeera nabo omwezi gumu ebiri esatu ena etaano ne bakaaba naye nga tasobola kubayambako bafunira musaala na ssente yakulya. Bulibuzo babize erifa baba w'emirimu bannaffe tufa bamu balina amaka gaabwe bakyali bavubuka bato bakafuna babeezi baabwe n'abaana abato abaana baffe tebalina kyakulya. Disitulikiti emu eyo bagiyita Ntoroko naye twagenze okulaba nga kawaayo bamukutte kuba bakawaawo baagenda ne bafuuka bakabaka abamu waliwo bakawaawo bakola obulungi nga kawaawo Butambala. Disitulikiti ezimu kyegegwa n'awalala ne batuula ku bantu abato abazze okubakolera emirimu ddala. Dr. Lukwago ategeezezza nti newankubadde ekyali kirowoozebwa nti abasomesa abamu baava dda mulimu gw'obusomesa olw'omuggalo gwa COVID-19 okunoonyereza kwe badde kukulaze nti abasomesa bonna kumpi bakomyewo mu bibiina okusomesa abayizi era tewali nnyo muwaatwa munene. Wabaddeyo okuzanyirira okutonotono kw'abasomesa naye tujja kunogera eddagala. Abasomesa abamu badde bagira ne beebulankanya ku mulimu naye nga bakkaanyiza n'ababakulembera ezi twakisangayo ng'oggyeeko abo abapya 12,000 z'olukalala olukadde olwali sasuliwako emisaala okutuuka nga mu December lwali lina abasomesa kumpi 36,000 ate bonna twabalaba okugyako of course abantu abo baba bangi temumbulamu mulwadde temumbulamu akaddiye twasangamu abalwadde nga balowooza nti bakyasobola kukola mirimu naye nga tebabayamba genda ku medical board balyoke babasiibule babanyule ku mirimu n'abakaddiye abakaddiyirawo oluusi noga nze mmaze okukaddiwa ate nsusizamu emyezi nga 6 obanga 7 yali badde ava ku lukalala olusasulirwako ete twasanga bantu bangi bavudde ku mirimu gyabwe naddala mu kitundu ekyo kya secondary ne bana abasomesa ama technical colleges. Bino bijjidde mu kiseera nga abasomesa mu ggwanga mu kibiina ekibataba ekya UNATU bawadde gavumenti yaako n'osalesale wannaku nnyezo okw'okubongeza emisaala bwe kigaana nabo bagenda kwediima. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kikakasizza nti kigenda kuwa abazannyi ba ttiimu y'eggwanga eyabawala eya Crested Cranes ensimbi obukadde 5 buli omu olw'okuwangula empaka za SEKAFA Senior Women Championships ezaakomekerezeddwa olunaku lw'eggulo. President wa FUFA Engineer Moses Magogo yakakasizza era yakakasizza bino n'agamba nti bonna na bonna babadde ku ttiimu eno okuli n'abatendesi baakufuna ku nsimbi ezo. Uganda yawangudde empaka zino oluvannyuma lw'okukuba Burundi goolo 3-1 mu kisaawe kya FUFA Technical Center Enjeru era Uganda newangula ekikopo kino mulundi ogusoose. Uganda Crested Cranes empaka zino era yabadde zigendereramu okweteekerateekera empaka za Africa Women Cup of Nations ezigenda okubeera mu Morocco era nga Uganda mu mpaka ezo yateekebwa mu kibinja A n'abategesa ba Morocco, Burkina Faso ne Senegal. Empaka za Africa Cup of Nations zigenda kubaawo okuvanga ennaku z'omwezi 2 okutuusa nga 23 omwezi ogw'omusanvu e Morocco omwaka guno.
amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Ekibiina ekiddukanya mpira mu Uganda ekya abantu ba Ssaabasajja Kabaka Musaza Bulemeezi na buli kati bakyeyanza masomo ngi olw'okusiima n'abalambula olunaku lw'eggulo bwe yabadde mu kutongoza emipiira egy'ebika by'Abaganda egy'omwaka guno 2022 ku mukolo ogwasombodde namungi w'omuntu mu kisaawe ky'e Kasana Luweero. Abasawo bajjanjabisa eddagala eriva mu butonde erya habo beekokodde ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala ekya National Drug Authority olw'obukambwe bw'ekitandise okukozesa ne kituuka n'okubasibira mu makomera ag'enjawulo nga tekisse mu mitendera emituufu. Kizuuliddwa nti abakulembeze mu disitulikiti ez'enjawulo be bavuddeko ensimbi ez'abasomesa okubulankana ne batuuka n'okumala emyezi egiwera nga tebafuna misaala. Gavumenti ya China eboggodde nate Elabudde Amerika nti olukwe lw'epanga okufuula Taiwan ensi yeetengeredde lugenda kuvaako olutalo ensi yonna lwe yaludde okulaba. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bikagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunda egunda omuteregga.